mbalamusiza nnyo mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe, era nebaza Katonda nti tuzzeemu nate okuwuliziganya. Sisobola kubalaba naye ate musobola okundaba, naye era twebaza Katonda olw'obusobozi obwo obuliwo butusobola okukozesa okubeerezaamu nga tubunyisa ekigambo kya Katonda. Nzikiriza nti Katonda akoze bulungi mu wiiki eno, era nzikiriza nti era akyakukola bulungi. Gwe owooluganda yenna ali eyo, yongera okubeera nga onyiikira mu kusaba era onyiikira mu kigambo kya Katonda. Gwe atannaba kulokoka weetaaga okuwuliriza obubaka obw'olwaleero. Naye ate naawe yamala okulokoka, naawe weetaaga okuwuliriza obubaka obwaleero osobole okuyiga ebintu ebikulu bye tugenda okuba nga tuyigako. Olwaleero sigenda kubeera nga mbuulira nnyo, naye ate ngenda kubeera nga njigiriza, kubanga waliwo enjawulo wakati w'okubuulira n'okuyigiriza. N'olwekyo olwaleero ngenda kubeera nga njigiriza amakulu g'ebyawandiikibwa. Tuli mu kiseera kino era abantu bangi nnyo ndowooza muwulira abantu aboogera ku kujja kw'ensolo, ensolo egenda okujja mu nnaku ez'oluvannyuma, Antikristo. Mwali mumuwuliddeko, wali omuwuliddeko, era wali owuliddeko kuboogera ku nnamba 666, ennamba y'ensolo. Olwaleero kyengenda okubeera nga neetooloolerako, kubanga waliwo enjigiriza ez'obulimba ezivuddeyo okulimba abantu. Abamu nga bagamba nti ensolo eyo yali Nero. Abalala nga bagamba nti ensolo eyo Paapa. Abalala nga bagamba nti ensolo eyo abamu nga bagamba nti akabonero k'ensolo kwe kusinza ku Sande, olunaku lwa Sande, olunaku olusooka mu wiiki. Enjigiriza eyo abagigiriza be ba Seventh Day, abagamba nti bw'osinza Katonda ku lunaku olusooka, bw'osinza Katonda ku lunaku olusooka, then obeera ofunye akabonero ak'ensolo, akabonero 666 esande. Nga bagezaako okupromotinga nti olunaku olw'omusanvu ye Saturday, nti lwe lunaku olutuukirivu lulina okusinzibwamu. So ezo zonna njigiriza ez'obulimba ezivuddeyo ezatandika okubuulirwa, naye tugenda okulaba mu Bayibuli kyekitegeeza. Olwaleero nnyinza obutatuuka ku kabonero, naye ate ku Sande ejja nja katuukako, Katonda nga yagadde, Katonda nga tusizaayo era Katonda nga asobozesezza. N'olwekyo mbadde nsaba okwata Bayibuli yo olwaleero essaawa eno. Kwata Bayibuli yo, genda mu kitabo kya okubikkulirwa ssuula ya 13. Okubikkulirwa ssuula ya 13 olunyiriri olusooka. Era ng'okutte Bayibuli yo, mbadde njagala okwate ne kalaamu, kwata pen, kwate kalaamu, ate era okwate n'ekitabo ekirala, kuba nyina ebintu bingenda okuba nga nkugamba nti wandiika kino wansi, kino kitegeeza kino, kino kitegeeza kino, nga sikubuulira bye ndowooza nti kyebitegeeza, wabula nga nkozesa ebyawandiikibwa okubivuunuza ebyawandiikibwa ebirala. N'olwekyo kwata Bayibuli yo n'ekitabo awamu ne kalaamu, kama yabazibwe. N'olwekyo Bayibuli eyigiriza mu kitabo kya kubikkulirwa essuula ya 13, kubikkulirwa essuula ya 13 olunyiriri olusooka. Bayibuli egamba nti n'ennyimirira ku musenyu gw'ennyanja
ono ayimirira yani ye Yokaana, kubanga Yokaana yawandiika ekitabo kino. Okubikulirwa kuno okwa Yesu Kristo kwaweebwa Yokaana. Yokaana eyali omu ku batume ba Yesu Kristo ye Yokaana. Nenyimirira ku musenyu gw'ennyanja, nendaba ensolo ng'eva mu nnyanja. N'olwekyo mu kitabo kyo njagala owandiika ebintu bino. Ennyanja ekisooka kinjagala owandiike. Ekyokubiri ensolo. So twagala tulabe ennyanja kitegeeza ki, ensolo ategeeza ki. Abantu bangi balowooza bawulira okujja kw'ensolo bebuuza oba ensolo egenda kubeera ng'efaanana etya, oba egenda kubeera ng'eyine agayembe nga gafumita. Abamu nga balowooza nti oba egenda kubeera nga eyina ebinnyo, amannyo gaayo gagenda kubeera nga gali nga masongovu gonna nga gasobola okusala. Njagala tulabe ebyawandiika kyebyogera kitegeeza ki, kubanga kitabo kino ekyokubikulirwa kya bunnabbi. Tuli mu nnaku zino ez'oluvannyuma, twagala tutegeere Katonda yatuwa bunnabbi ki. Obunnabbi obwo tubulira mu byawandiikibwa, tetwetaaga nnabbi mulala kujja kutubuulira, nedda. Bayibuli etubuulira obunnabbi, Bayibuli etulaga obunnabbi, Bayibuli etubuulira biki ebigenda okujja. Katonda yekka yamanyi ebigenda okujja, era Katonda yekka yasobola okwogera ebigenda okujja, yasobola okutubuulira eby'omu maaso. Ate Katonda yekka yasobola okutubuulira eby'emabega, yasobola okutubuulira ebiriwo. Lwaki? Kubanga Katonda ye yaliwo, yaliwo, ate era yalibeerawo emirembe n'emirembe. Setaani tamanyi future. Tebakulimbalimbanga nti Setaani amanyi future, kubanga Setaani tali omniscient, tamanyi byonna. Amagezi ge gali limited. Ate era Setaani tali omnipresent. Setaani tali muli kafu konna konna. Setaani asobola okubeera in a certain place at a time. Tasobola kubeera in all places at one time. No, kisoboka. Ate era Setaani tali omnipotent, talina buyinza bwonna bwonna. Ebyo byasigalira Katonda yekka. N'ekyo twagala tumanye future. What does the future hold? Olwaleero njogera ku kujja kw'ensolo. Okujja kw'ensolo. Naku zino tuli mu biseera bya COVID. Era muwuliddeko abantu boogera ku Bill Gates byateekateeka. Kiki kyali mu kuteekateeka? Biki computer, microchip, kiki? Okay? Twagala tulabe Bible eyogera ki. Tenenyimirira ku musenyu ogw'ennyanja. Ennyanja kitegeeza ki? Ennyanja bw'ogenda mu kubikulirwa ssula ya 17 olunyiriri olw'15. Kubikulirwa ssula ya 17 olunyiriri lwa 15. Tulabe ennyanja ategeeza ki? Agamazzi amangi. Bayibuli egamba nti naŋŋamba nti amazzi ge walabye omwezi watudde be bantu n'ebibiina n'amawanga n'ennimi. Abantu n'ebibiina n'amawanga n'ennimi. N'olwekyo amazzi tategeeza mazzi gano physical water ge tusobola okulaba, ge tunywa ne tufumbisa ne twolesa engoye. Amazzi ategeeza oba ennyanja, kuba ennyanja ejjudde amazzi. So ennyanja ategeeza amawanga agalimu abantu abeekolamu ebibiina, era abantu abo nga boogera ennimi ez'enjawulo. Amawanga, in other words, amazzi
ate oba ennyanja ategeeza ensi, naye ensi tategeeza emiti nedda, ategeeza abantu. Abantu abakola amawanga, abantu abakola ebibiina, in other words abegattira awamu, era abegattira awamu naye nga boogera ennimi ez'enjawulo. So ategeeza nsi muli abantu, ategeeza abantu. Yennyanja. So Yokaana agamba nti ndaba ensolo eva, kanzire mu ssuula ey'okumi, nendaba ensolo eva mu nnyanja erina amayembe 10. N'ekyo kyetwasoose okuwandiika yabadde ennyanja. Ekyokubiri ne tuwandiika ensolo. Ensolo ategeeza ki? Bwe tudda mu kitabo mu byawandiikibwa mu ndagaano enkadde mu kitabo kya Danyeri, sigenda kugendayo olwaleero, oba oli awo ndigendayo olunaku olulala, naye bwe tugenda mu kitabo kya Danyeri mu ssuula ey'okubiri tulaba kabaka Nabukadduneeza nga aloota ekirooto ekyalimu ekifaananyi oba ekibumbe ekinene ennyo kye yaloota. Ekibumbe ekyo nga kirina omutwe, nga kirina ekifuba, nga kirina olubuto, nga kirina ebisambi, nga kirina n'amagulu, nga kirina n'obugere. Era ekibumbe ekyo kyesaagala okwogerako ennyo, naye nga kyali kyogera. Danyeri bw'agenda okukimuvuunulira amugamba nti ekibumbe kye walaba omutwe gwali gurepresentinga obwakabaka obwa Babiloni. Omutwe nga gurepresentinga obwakabaka obwa Babiloni, era nga gwe kabaka Nabukadduneeza ye gwe kabaka w'obwakabaka obwo, afuga obwakabaka obwo. N'olwekyo omutwe gwali bwakabaka obusooka. Then ayogera ku kifuba ekyali kirina emikono 2. Ekifuba nga kitegeeza emikono 2 kitegeeza ekifuba kimu naye nga kiriko emikono 2 kitegeeza obwakabaka naye nga buvaamu abafuzi 2, obugenda okuvaamu abafuzi 2 oba bakabaka 2. Obwakabaka obwo bwali butegeeza obubaka bw'Abameedi n'Abaperusi. Ekifuba bafugira wamu nga bakkiriziganya, Abameedi n'Abaperusi oba Mede and Persia. Era bakabaka baabwo yali kabaka Kuulo ne kabaka Daliyo, mu luzungu be bayita Cyrus ne Darius. Okay, omu yasooka omulala naddako, baali bakkiriziganya. Olubuto n'ebisambi bwe bwakabaka obwokusatu bwe bwali obwakabaka obwaddako, bwe bwali obwakabaka Buyonaani oba Greece, obwali bukulemberwa kabaka Alexander the Great. Obwakabaka obwokuna, obufuzi obwokuna bwe bufuzi obwali tibutegereka bulungi, obwali bulina amagulu 2 naye ate ku magulu ate kuliko obugere 10, ate ebigere ebyo nga munda kyuma, kungulu bbumba. Biri awo biringa ebitegerekeka. Ate bwe tudda mu ssuula y'omusanvu tulaba Danyeri alagibwa ate era ebikwatagana era ne ku kifaananyi oba ku kibumbe Nabukadduneeza kye yalaba. Alaba ensolo 4 era nga nazo eziva mu nsi. Emu ng'eva mu bugwanjuba, endala ng'eva mu buvanjuba, endala ng'eva mu maserengeta, endala ng'eva mu mambuka. Nabo nga era bafuzi abagenda okufuga ensi, naye nga bikwatagana
mu sura ey'okubiri tulaba ekibumbe naye nga kirina ebitundu ebyenjawulo, naye ate mu sura ey'omusanvu tulaba ate ensolo ezo era Daniel ogenda okukivunula alaga nti ensolo esooka yali mpologoma. Empologoma eyo ng'era bw'ogenda okusoma Bayibuli ekulaga nti ensolo eyo yali bwakabaka obwa Babuloni obwasooka, obwakabaka obwa Babuloni obwali bukulemberwa kabaka Nabukadneza. Nolwekyo mu sura ey'okubiri eya Daniel tulagibwa ekifaananyi, naye ate omutwe gwe gurepresenting obwakabaka bwa Babuloni. Mu sura ey'omusanvu tetulaba kifaananyi wabula ate tulaba nsolo, naye ate era ensolo eno representinga obwakabaka obwa Babuloni, era omufuzi obwakabaka yali kabaka Nabukadneza. Nolwekyo bintu byanjawulo naye nga bitegeeza kintu kimu. Ensolo ey'okubiri ng'ovudde ku mpologoma eyali representinga Babuloni n'obwakabaka bwayo obwali bukulemberwa Nabukadneza. Ensolo ey'okubiri Daniel agenda okulaba, alaba eddubu. Eddubu kisolo ky'amaanyi, naye eddubu eryo ligenda okuba eddubu eryo nga lirina amayembe abiri. Ate jjukira ku kifaananyi Nabukadneza kyalaba ekifuba kimu naye nga kirina amayembe abiri. Mu sura y'omusanvu ddubu lirina amayembe abiri. Okay, so eddubu eryo era agenda okulinnyonnyola. Saagadde tugende mu kitabo naye bw'ofuna ebiseera genda mu Bayibuli mu Daniel ogenda bisoma, ogenda biraba. Eddubu eryo lirina amayembe abiri nga litegeeza nga li representinga obwakabaka bw'Abamedi n'Abaperusi obwali bulina abafuzi babiri. Amayembe kitegeeza abafuzi oba bakabaka. Agenda okulaba ensolo ey'okusatu nga omanye engo engeri gyeri swift, obwangu bw'engo, engeri gyeyanguwa ennyo edduka speed, yajjanga edduka emisinde. Engo eyo yali representing obwakabaka obwa Greece Buyonaani, era kabaka waayo yali kabaka Alexander the Great. Naye ate ensolo ey'okuna gye yalaba, ensolo eyo yamubuzaabuza nga tetegeerekeka. Erina features ez'empologoma, ate eyagala kufaanagana ng'empologoma, ate eyagala kufaanagana ng'engo, erina amanya ng'ag'engo, ate erina ebigere ng'ebyeddubu, ate kugamba ebuzaabuza. Bwe bwali obwakabaka obwali bugenda okusembayo okutuusa kujja kukoma kwa Mukama waffe Yesu Kristo, okukomawo okwokubiri ng'agenda okufuga, ng'agenda kutwala ekkanisa, ng'amaze okutwala ekkanisa then n'akomawo ate era n'ajja n'okufuga ensi. N'olwekyo obwakabaka obwokubiri bwe bwali obwakabaka obwa Roma. So ensolo kitegeeza obwakabaka, ensolo kitegeeza bwakabaka. Kugambye olwaleero tugenda kukola katini nnyo, naye ate kalina kubeera ka makulu nnyo tusobole okutegeera ebintu bino. Naye ndaba ensolo ng'eva mu nnyanja. So wano tulaba ensolo ng'eva mu nnyanja. Lwaki? Ennyanja kitegeeza ki? Abantu, amawanga. Ensolo kitegeeza ki? Obufuzi oba omufuzi agenda okubeera ng'afuga. Lwaki Bayibuli ekozesa erinnya ekigambo ensolo? Ekozesa ekigambo ensolo kubanga omufuzi ono obufuzi bwe oba engeri gy'agenda okubeera nga yeeyisa, agenda kubeera nga yeeyisa mu nneeyisa ey'ensolo. In other words, agenda kubeera nga yeeyisa bubi, okutta, okusaanyaawo, okuvvoola Katonda.
njagala olabe ekintu ekyo. Ndaba ensolo ng'eva mu nnyanja erina amayembe 10. Nolwekyo omufuzi ono ajja alina amayembe 10. Na amayembe kyenjagala osooka okutegeeza nti ensolo eyo ye antikristo. Antikristo agenda ajja oyo mufuzi omu. Emabega n'emabega Bible yogera kuba antikristo nti ba antikristo already we bali. Naye ate wano ayogera ku antikristo omu, ayogera ku nsolo emu. In other words, ono yagenda okubeera nga bali bonna abaali babaddewo bonna baali ba representinga ono asembayo. So bali ba antikristo, naye ono agenda kubeera antikristo omu. Nolwekyo tugende olaba amayembe 10. Antikristo nagenda amayembe kitegeeza the prominent political leaders. Agenda kubeera nga y'omufuzi omu afuga ensi yonna, naye ate wansi we ng'alina abakulembeze baawa obuyinza okufuga, okumurepresentinga mu mawanga ag'enjawulo. Agenda kubeera nga muntu, tekigenda kubeera nga kisolo, wabula muntu. Naye omuntu oyo lwaki ayitibwa nsolo? Kubanga enneeyisa egenda kubeera nga eringa ey'ensolo. Ate agenda kubeera nga alina obuyinza bungi bw'amaanyi nnyo. Bw'osoma ebyawandiikibwa ebiddako awo. Nolwekyo amayembe gawandiike kitegeeza abafuzi abagenda okubeerawo nga bali wansi we, oba tuyinza okugamba bakabaka abalala, naye nga oli yabasinga obukulu era nga yabakulembera. In other words, yabalagira ekyokukola era nga bareportinga we, bamukolera bakozi be. Yes, bakabaka nabo, naye nga waliwo kabaka w'abakabaka, naye nga kabaka w'abakabaka bano si Yesu Kristo, wabula ono antikristo. Okay, nindaba ensolo eva mu nnyanja erina amayembe 10 n'emitwe 7. Amayembe 10 ate emitwe 7. Era buno bwa bufuzi obugenda era okube kabaka ono mwagenda okubeera nga afugira. In other words, these are the great, muwulirayo kyebayita the G7. Omuli America, Russia, China, Germany, United Kingdom, France, Japan. The great 7, the G7. These are the prominent, the great political powers and economical powers ezisinga mu nsi yonna mwagenda okubeera nga akolera. G7 sera wagenda okujira agenda kwesa amawanga omusanvu mu nsi yonna agenda okubeera nga gamaanyi agasinga amalala gonna mu nsi yonna gagenda okubeera nga asinziiramu nga akozesa okuyisamu agenda ze. Okay, nti erina amayembe 10 n'emitwe 7. Emitwe ategeeza buyinza. In other words, obuyinza bwe bugenda kubeera nga abusinziriza, abuyisiza mu mawanga gano 7. Oba the great kingdoms or the great nations which are going to be in leadership by the time he comes. Ne ku mayembe gaayo, in other words, ku bafuzi baayo nga kuliko engule 10. Engule oba crowns zibeera z'abakabaka. Okay, ne ku mitwe gyayo, emitwe gy'ensolo, erinnya ery'obuvuuzi. So emitwe, ku mitwe
jayo, in other words ku mawanga ago gagenda kubeera nga galina erinnya ery'obuvuzi lya antikristo. So bye bagenda okubeera nga bakola, in other words gano amawanga gagenda kubeera nga gakola ebintu ebivvoola Yesu Kristo. Ennaku zino nga maliriza, ennaku zino tulaba obuvuzi obuliwo obw'ekika ekyawaggulu obuvvoola Yesu Kristo. Mwe muli okugala ekkanisa nga tebagala abooluganda bakuŋŋaane nti bagezaako okutangira obulwadde bwa COVID okubeerawo, naye ate bwe kituuka ku political meetings mu nnaku zino, political meetings bazikkiriza okubeera held mu kanisa. Era tulabye nnyo abantu bannabyabufuzi nga bagenda mu makanisa mubakolera kampeyini zaabwe mu kiseera kino ekya COVID. Abantu bagatharinga mu kanisa, tewali social distancing, tewali masks, tewali temperature guns, bantu bagatharinga munda mu kizimbe ky'ekkanisa. Omukulembeze munnabyabufuzi n'atandika okukubiramu campaign, oba ne batandika okukubiramu campaign zaabwe oba za kibiina kyabwe. Ekifo ekyateekebwawo okubeera nga musinzibwamu Katonda kiggalibwa. Okusinza Katonda tekugenda mu maaso, okubuulira ekigambo kya Katonda tekugenda mu maaso mu kifo ekyo, naye ate kati bataddemu okubuulira enjiri ey'obufuzi ate mu kifo kyekimu. Kuvvoola obwo buvvoozi, kuvvoola linnya lya Katonda, kuvvoola mulimu gwa Katonda, kuvvoola nkola za Katonda, bavvoozi. Bye bakola bayinza okuba nga tebamanyi nti bavvoola, naye ate omwoyo ogubakoze ekyo mwoyo gwa antikristo. Bakugamba nti bwe mugatharinga for church, bwe muba nga temulina masks, awo obulwadde buyinza bujja kugenda bujja kusaasaana era bajja kubakwata. Naye ate political meetings bwe zigenda kubeera, political rally bwebaawo, awo tebabakwata newanga tewali masiki, newanga tewali. Ate mu church si wabweru wabula mu church tubirabye nnyo. Okay, tubiraba okuvvoola erinnya ery'obuvuzi kikolerawa mawanga mu bafuzi. Okay, nolwekyo olwaleero tugenda kukoma wano ku Sande, tugenda kubeera nga tweyongerayo tulaba olunyiriri olwokubiri. Nolwekyo bw'obanga tonnaba kulokoka, tegeera tuli mu biseera, tuli mu biro eby'oluvannyuma. Yesu Kristo asobola okujja essaawa yonna, anaakusanga weetegese. Antikristo singa Yesu Kristo ajjanga tonnaakulokoka, osigala ogenda kubonaabonyezebwa ekyensuso bye tugenda okulaba mu maaso ago. Weetaaga okukkiriza Yesu Kristo akusonyiwa ebibi ebyo, akuwa obulamu obutaggwaawo. Mwebale nnyo, Mukama abawe omukisa.